Bagamba nti okuwummula sikutuuka. Twawummudde naye ng'era tetunaakutuuka gye tulaga. Otwawummulidde ggwe munaaye katweyungako nga tutunuulira ebikwatagana ku kika kya Nakinsige. Kale katweyongereyo nga tusinziira wennyini we twakomye. Njoraba endiye mabega nyanja ndo chaludo okusangibwa oba okusanga abantu abalina ekike kimu nga bayina ennyanja wano bwe buvo bwabeddire kika kya Nakinsige bayina n'ennyanja eyitibwa Mirembe. Kino kye kika kyebagamba nti kiyina emirembe era yemu ku nsonga lwaki ku bika byonna twasazeewo tutandikire ku kika kya Nakinsige kubanga kika ekyemirembe. Goba weddira nkima oba mpologoma oba musu wetaaga emirembe. Bwe tunatandikira emirembe, kitegeeza nti ffenna tugenda kubeera n'emirembe, naye tunaaba tugenze mu bika ebirala, tusuubira kubeera na mirembe. Natambudde ne bakama bange abavunaanyizibwa ku kifo kino. Ngamba nti kamba kuba kubuuzeeko, nateera tugende maaso. Mukadde wange, eno nnyanja yo gye weetegereza, girekenza yawadda yakusoko giraba, n'abatula kubukedde TV, ffe tuba tugyetegereza. Twakajjidde, amaaso gatadde wali lwaki? Butereevu, wano y'ensibuko yange eno. Keka mwenyu mwenyu. Sebo. Abakulaba. Yes. Damube yanjule otuliwa otuliwa. Amanya gange. Nze mutaka majwala senyonga. Ishaka. Yedia Nakinsige. Nze speaker obanze mwogezi. Obanze sekamwa wechika kino. Buli wona wembandi. Tubadde tujja. Nze nentyamu. Yes. Twambuse tukiride bibira nsozi paka wetutuse wano. Yes. Tuliwa kati wano wetuli tuli ku lusozi Mirembe awali ensibuko yaffe wali wa manga twasose wali ku lusozi kuna ne wali bayitawo Naluvule awali amaka g'omutaka Kyeyune ne kati wano yensibuko yaffe wali otuzeeko wabadde mpumudde era nawo ku lusozi no Mirembe kakati wali wetumuliza bajjajja ffe nga bawumudde kakati eno ennyanja yaffe nga bwe munabadde nkutegeezezaako ennyanja eno wewayalulirwanga abaana okkakasa nti wewa Nakinsige otya kaakati omukyala bwe yajjanga ku n'emirembe wali mu kisolooza twalinangawo olusuku awo nga lunene nnyo yatuukangaawo nga bamuwa akambe agenda mu lusuku kuyonja ttooke mu lusuku olwo mwalingamu ebitooke eby'enjawulo hati yuwa mwanga akambe nga agenda kuyunja toke. Nebo yakoma ngao nga lese toke. Nga talese toke ya Nakabululu. Abali ngao nga bata niko kubusa. Choga mba kalinga kanyewa na muganda wa kakodyo. Chiri ya ocho. Yembera hafe mtuwa itutambulida. Ngo kujo kwa kasanti omwana wafe. Wa Nakinsige. Ngo mchala azalo omwana oyo. Bwagenda mu lusuku luli alina kuyonja ttooke lya Nakabululu lye yaleetanga bwe yaliteetanga nga yayeetanga ng'afumba bwe kyatuukanga ekiseera nga bamuleeta wano ng'ajja abaleeta akalira ku nnyanja awo eriiso lyalinga mu nsonda wali akati akalira ako nga bakateeka mu liiso awo kati kayinanga okutambula kakkirire kayite wano mu lusozi paka eri wansi wali oluzzi olwo baluyita Buntuusi. Nenyanya ndo nga bajita Buntuusi. Kubanga omukyala bwe yatuukanga wano ng'agandi Buntuukiridde nze obw'omu. Kubanga bwe kataayitangawo ng'omwana si wa Nakinsige. Olwo kiki ekyaddako singa omwana teyabanga waffe? Ate ebyo bimanyi naawe. Kakati eno ye yalinga DNA yaffe gwe twakozesanga mu lulimi olwangu. Yalinga DNA ya Nakinsige. Nawo ne tukugikolera. Nekale bisera byatabukatabuka nga tumaze okufuna ebizibu mu 2006. Eriiso eryo ne wabaawo abayitaataganya ne liziba. Naye nga bwetu we twatambulanga. Wano ne walinga DNA yaffe nga tetutawaana kugamba nti ate kiki. Bansibye omwana. Sebo nga wano we wali we tukeberera. Era bwabangamu okubuusabuusa. Omukazi wamugamba nga bugaye nti jantugendeke waffe.
tumala okulambula ku bujja jaffe ngomuleeta wano namuyita mujja na mwana nakalira embeera yobwetyo neyongedde otya musinga eriiso yotuddamu nitulugogola nange nandize mu kika kyammwe nendeeta abange nedda sebeli nga tekisobola kukola kubanga omusaayi gwe sigwa nakinsige awomba temusosodde nedda si kusosola banaye naawe matira oba oli mulangira oba oli wammamba ekika kyo guba musaayi guli okujjako nga gwe oli nsobolete oli wamuli naye bwobanga woli wamu embeera z'obuwangwa bw'ekika kyo oba ennono zaakyo mwotambulira naye kati gye tuzze tutambulira mbadde ndi musanyufu nammwe naye ntandise kati oba busaati mu ngeri ki lwaki tetukola kye tulina kukola eriiso lino tugenda kukola kye tulina okukola era okiraba nti olabye tutadda nti okuteeka emipiira tubadde tulina abatataganya wano ente nga zijja zinywera muno ne kati tulina enteekateeka ennungamu kale katubatulage eriiso we lyali mu myaka egyo batubeera n'ensonga lwaki ennaku zino terikyaliwo abandaba abampuliriza wano wewali ng'eriiso kakati bwe baali tataganya ne liziba naye tusaba katonda nti bwe tunajja okugogola tuddemu tufune omuzungu kyayita DNA nga wetawaanya abatali bannakinsige fetujja kubanga tufunye obwangu mu kika kyaffe oba mu bazzukulu baffe okuba nti tujja kubanga emikolo gyaffe gyonna giggwera wano kakati waliwo emikolo gyesijja kunnyonnyola gyetwekisize gyaffe sijja kuggwayo kwemalayo ku mpewo buli omu naye kino kitubuulire kubanga abantu bandyetazo kimanya bw'oyogera eriiso otegeeza ki eriiso ate ntegeeza ki kubanga eriiso yemmunye y'ekintu kati wali nga waliwo amazzi wegayita nga wegatigetololera nga gagenda wegayitanga nga gagenda nyanja notekalirako wadde biseera bya musana bitya kiwudde sebo waliwo ebitundu ebivaako ku nsozi nebagenze ne basamirako oli bamala okubezivugako ate ne bavayo nga enkuba etonye naye wano ewaffe tekalirangako musamira okusamira kwe kuluwa simanyi gwe okyogedde nze ngambye abalala naeffe wano ewaffe bwojja waliwo olabye waliwo ekyoto nga babasaza embuzi nga mwokya nnyama nga waliwo emikolo egyesijja kunnyonnyola mu kawonvu nakagawano nga emikisa gitereera nga abantu bafuna sente zaabwe nga babeera bulungi lwaki ebintu bino abantu abasinga babiyita byabasamize babiyita byabasamize simanyi siyinza ngeri gyenyinza kitwalamu naye ekibiyita byabasamize oluusi abalaba balina ebizibu ne balimbwalimbwa naffe wano ewaffe tetusamira nti bajja kugira ki obanga ogende kunyeya nsasi naye wano ewaffe mujja buzi abantu ne basana ku mazzi ne banywako ne banaabako ne bayokya ennyama nga bwe bakutegeeza ne wali okuliko emisambwa naye gya mirembe omusambwa ogwaku no gwaki gwa mirembe tegulina buzibu era abebikikwatako bakunnyonnyola kiki ekiriwo n'okikola n'otereera nga bwagambye nti tuli ku lusozi mirembe ate nga kwe kuli n'ennyanja eyitibwa mirembe akugambye nti abannakinsige tebeetaaga kugenda mu DNA bo bakikoleranga wano kati mwe ab'ebika ebirala bwe tunaba tujja nammwe mwetegeka ebyotubuulira nti owamwe mwagendanga mu lusozi owamwe mwagendangawo gye mwakoleranga DNA nabyo mujja bitubuulira naye wano tukyali mu kika kya nnakinsige waliwo ekifo ekirala wali oludda luli waliwo olwazi tuyitawo ku bigabiro kati ku bigabiro awo era batwalayo sente tebaziyita nsimbi babiyita bigali batwalayo emmwanyi omwenge ne bafuna emikisa nga buli omu bwaba akkiriza ebigambo bikyali birungi era bikyanyuma naye katugende ku bigabiro tulabira teki ekiryo beera ku Bukedde TV kubanga ebirungi bikyajja
Kulaba kumukede TV wanakuri msuzi mirembe kachuse chifo ekiti wa ebigabiro awagabiro wanga wabachala vale meduo kuzala vale nawe banyo ilange dagala ne banyo ilanga o ne wakune nzalo nakulike mieso bajaja fe kwebaye sezanga maratu mimi zanti msa wanga munana msambu emisambwa gyabeeranga kuno nga gyeyisa olusozi luno lwonna lwonna nga lwonna lwa bannakinsige olwaleero mupoko mu kitiibwa kya Buganda bwe tutambudde naye kye nkugamba nti tukyagendera ddala mu maaso nga tutunuulira ekika kino ekya Nakinsige kubanga ebikikwatako bingi nnyo nga mu ntandikwa bwe nakugambye nti ekika si muntu wabula ekika bantu era kirina ebintu bingi nnyo gwe bintu eby'emyaka n'emyaka lowoozo oyinza obikolera mu lunaku lumu bagamba nti olw'obufunda bw'obudde tinsala tegemanya adde okutuusaako pulogulaamu eno naye nga sibadde nze kambadde n'ekikandu sya Huzairu akwata ebifaananyi era ebirungi bw'obiraba buli omu gyali mwagaliza mirembe Ssaabasajja Kabaka awangaale